Okay, mugamba mutya abalungi emikwano enganda abawagizi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale kubanga muyita munaku za Easter era kansubire nti mwazisseemu bulungi. Tuyingidde omwezi omupya, omwaka gugenda, omwaka gwo tegulinda, gukusigala gugenda. Buli lunaku olukya ne luziba olwo luba lugenze terukyakomawo. Togenda duyita ludde nti bannange nti emyaka giri egyayita gikomewo mbeeko byenkyusa. Nedda, olina kukyusa kati luno lutandise. Omwaka wano gutandika ne gutandika ng'ebyokusaaga naye bannange kati tuuto tuli mu gwakumeka, tuyingidde ogwokuna and today is first. Wabula kye nniza obbagamba nti let no one put you down. Okay, dream big, let people think you're crazy. You know that moment when nga tubeera n'abantu betulinaana nga buli wogezaako okupulaninga ekintu n'ogamba nti ndoota okukola kino, ndoota okusulako bwenti, ndoota okwambalako bwenti, ndoota okulivingako bwenti, nga you have people around you who keep on saying naawe weerimba ebyo tebisobola, nga ne mu kika kyammwe teri yali akoze ekyo, teri yali atuuseeko wano, teri yali alinaanyeeko bantu bwe bati. Gwe kyenniza okugamba, just continue dreaming big, let them think that you're crazy. Yes, kanya kuloota ate totya kuloota ebyo ebirooto ebinene, lwakuba obuzibu obuba mu kuloota kuno. Kirungi okuloota ebirooto ebinene, okwekkiririzaamu, omuntu neweegamba nti nange nsobola. Naye ekibi ekiba mu kuloota ye muntu okuloota n'ogamba bijja kwekola byokka. Kasita ndoose nga nsula mu nnyumba efaanana bweti, ejja kujja ndaba ngiroose. Loota naye ng'osituka, you work upon your dreams. Yeah, don't just sit down. You have to stand up, wake up and work upon your dreams. Bonna bweweegomba, bonna bw'oyagala obeerenga, bayimuka ne bakola, bateekamu obwongo, mentally, physically, financially, buli kimu. Bonna beewaayo, buli budde ne banoonyereza nti ki ekiddako, nkoze ntya, nzizaako ki, baakola batya, ninza kukola ntya. Get inspired, weegombe. Naye weegombe mu ngeri ennungi. Ffenna mu nsi twegomba, era tulina bye twegomba oba tulina bye twagadde tufaanana oba tube. Naye abantu abamu twegomba mu nneegomba embi. Enneegomba embi nze kyova olaba nakeera n'enkimanya. Some people omuntu asobola okukeera n'ateeka ku muntu embeera, n'amuvuma, n'amuhatinga, n'amukosa. Tamuvuma mbu tamwagala. Abamu avuma omuntu lwakuba amwegomba, yandeegombye okubeera kyali. N'abangi be mulaba oba abangi byonna be twegomba, mukimanyi nti nabo bakyaloota, bakyayina ebirooto. Bakyayina ebirooto, babiroota ne bakola nnyo ate ne babiteeka mu nkola. Bakyaloota ebinene buli omu ku level ye, kubanga leero osobola okugamba singa Mukama mpa kino, bw'okifuna ate n'osaba ekirala n'ogamba oke kino. Buli budde buli lukya olaba ekyo tekimala n'oyagala ekirala, kino tekimala. Bukya ng'eyali ayagala oba busobola okukyolinaga Mukama singa nfunayo akayumba kensulamu. Bwe bukya n'ofuna akayumba k'osulamu ng'otandika Mukama singa nfunayo ku buyumba bw'abapangisa wenzija ssente. Bw'omala ofuna ne bukya olinaga Mukama singa ompaayo akamotoka, ne bwe kaba nga si yakabi nnyo naye ng'esobola namu sifuddeeyo kikaaki ng'esobola okuntambuza okuva wano mpaka wembandaga n'enkomyawo. Bw'omala ogifuna n'ogamba kati naako nno nakafuna ak'obuyonjo, naye singa Mukama mpaayo emmotoka esobola oba okugenda mu faamu oba biki. Buli budde okuloota tekukoma, ebyetaago tebikoma, buli step, buli level. Ate mu nsi muno buli kyokeera n'ofuna, tugeze bwe bukya nga wali okozesa capital wa mitwalo 2. Bw'omala okuba nga wali okozesa capital wa mitwalo 2, bw'olinnya n'odda ku mitwalo 5,
tugeze luli oba capital wali wa mitwalo 2 nga expenditure ya mitwalo 3 bw'olinnya nodda ku capital w'emitwalo 5 expenditure yo ng'ate efuuka ey'emitwalo 10 bw'ogenda ku capital w'akakadde gy'okoma okuyingiza n'ebizitwala byeyongera kitegeeza tuba tuyina kukola tukole wetutuukira ku retirement so si kibi okuloota tuloote naye nga twebuuza ndooza ntegeerekese bulungi nyambye kamba weeyo akalowoozo akagenda otutwala mu guno omwezi omupya gwe tutandise ffenna tuloota naye tetubeera awo tuloote tumale twerabe nti tuli omwo omaye omuntu oyinza okuloota nga olina kyotuuseeko n'otandika okukyeraba nti kituufu kyekyo ng'ate tokikoleredde so tulina bikolerera tukolerere ebintu ebyo tweyagala ate buli kintu kinyuma ng'okikoleredde okinyumirwa ate era ekintu ky'okoleredde okikuuma bulungi rather than bangi mubalabye oli ne bamutegekera buli kimu ne bamuteeka ewantu nga buli kimu kitegeke n'ayonoona naye ekintu omuntu kyoloose n'ogamba bannange ne badde dream yange ekintu kino nkifiirako siwanika bikuyuuza ne we bijja bimeka ng'omuntu oli mu kukola ebintu by'owaloota nga yo living your dream wabula olina gimaintaininga ne gisustaininga ebeewo kiba kiralamu naye nga tetugivinga up tetuwanika tetugwamu maanyi kimanyi bulungi nti buli muntu obaako ne byogamba nti this year lisiti yange eri bweti bino byenjagala kati otandika olaba nga bannange January, February, March, April olwo nno tuba tugutuuse muki tugufuluma mu koota olwo tugugenderera mu half tusigale nga tupushinga we keep on trying Rome wasn't built in a day tusigale nga tupushinga nga tulemerako fe tugenda lemerako and I'm one of them abagenda okulemerako I'm not stopping nabo bemulaba ab'amaanyi abayina zaakedi babeerako nga babiroota nga tebannabissa mu nkola babirootako ne bamanya ekyokukola ne babiteeka mu nkola so ate era buli gwolaba atambula alina kyaluubirirwa ne kyayagala mu nsi nga tannakifuna buli muntu alina kyeyeegomba buli omu alina kyasabirira kyagamba nti bannange nemmala nfuna kino bannange ne ntuuka ku kino kizibu nnyo okusanga omuntu ye atuulaawo naganze nnamala naye nga nabo gye bali olina atuulaawo n'agamba yamala ojja musanga eyamala nga ye agamba nti ennyumba gye nsulamu ya birooto byange marriage gye nnyina yeye y'ebirooto byange naye era ojja ssanga nga somehow abamu bastrugglinga with life abamu bastrugglinga mu relationships n'abalivinga perfect life nabo gye bali naye sinakisanga nnyo oli n'avayo n'aŋŋamba nti nze obulamu bwe ndiivinga bwebo bo butuukirivu bwamalayo lwakuba nze nsanze nnyo abantu abali real nga boogera ebintu mu butuufu bwabyo ng'akubuulira n'aggamba nti ssente nzirina naye mune omuntu gwe namaliriza naye mu relationships gwe nali njagala naye nembeera naye olw'okuba yaliwo abo tubasanze bangi kweka obulamu buno buli so complicated naye byonna tugezaako waliwo byogamba byokkiriza n'oga okay kino tekinnaba ne kino tekinnaba but at least I'm okay 50-50 sinatuuka gyendaga naye gyendaga ndabayo naye ate era sinatuuka gyendaga ndabayo naye ate era siringa bwe nnali n'ekyo kibaawo ate nga nakyo kiba kirungi omuntu akkiriza n'agamba nti okke wendi weewaawo niyinza okuba byonna sinnabifuna oba siribifuna oba ndibifuna but ng'oli agamba nti at least alhamdulillah oba n'agamba weewaawo wendi si weewasinga but I feel okay ng'olina byotulina n'ogamba okay God has blessed me with this and that ebirala birijja biritusangayo oba biri ba bonus weetuli ng'abamu tetuloota binene nnyo that exaggerated life no naye nga tulina obwo obuntu obutonotono bwe tugamba okay bwe kibaawo kino nekino yes appreciatingeko ebyo ngende n'ebyo maintaining ebirala birinsangayo and that will be a bonus
nenga mbagala nnyo twongere tetulekera tetuzikiza. Yes, buli lunaku oluziba nabagamba buli oluziba ne tugenda ne twebaka nga kati buzibya. Buli tugenda ne twebaka bwe tuti nozuukuka ng'obulamu okyabuyina. Katonda akwongedde chance okwetereza n'okutandika obujja n'okubaako byokwasaganya ne byogattagatta. So as long as tukyali balamu, we continue trying. Twongere okulemerako n'okufuba n'okutoba n'okukikwasaganya. Inshallah tutuuke naffe ku bulamu obugamba nti alhamdulillah weewaawo. Sinnaba nnyo naye at least wendi. Kale bagamba batya waakiriko omubi omweru. So nenga twebaze Mukama Katonda atukoze bulungi, abasinga atukoledde ddala bulungi nnyo, n'abamu mwenna atukoze bulungi lwakuba omuntu aba tayagala kukkiriza na kisinziira ku ggwe ebintu obiraba otya, kuba buli omu alina engeri gy'alabamu ebintu. Gw'obulamu obusanze otya, obulabye otya? Share with us, otubuulire through comments. Oli ku bulamu ki? Like, okay, how are you living your life? Oli ku status ki? Egamba nti nze ndi mu birooto byange byennyini, like sikyalina mu nsi kyenjagala. I live perfectly webali and we celebrate them. Tuba celebrating. Nze muntu alaba omuntu akimakinze in life nensanyuka nengamba wow, who wouldn't love to live like that? What, like, so oli mu bulamu ki? Wakimala? Oli kubuno obwaffe obwaba Shifah nti I'm not there yet, naye ate siringa bwe nnali, at least wendi alhamdulillah. Oba gogamba byonna byagaana, toyina kyowaalabye, buli kyogezaako tandika kigaana, buli kyosettinga up kifa. Oli ku status ki? Oli luddawa and why? Buli kintu kiba n'ensonga. Kiba n'ensonga, kibako bwe kiva. Era ffe ate ffe tuli one of those people abatuula n'ogamba mpita mu kino ne kino bannafunyemu obuzibu bwe buti but kivaawa. Am I the problem? Is it the company I keep? About the people around me? Obuzibu buvaawa. Ne twenoonya. Yes. Oliwa. Oyimiridde otya? Bitambula bitya? So, I love you so much. Baagaliza bisinga. Twongere tetuggwaamu maanyi, tetuwanika. Tweyagale, let's spread love. Naffe tujeewe ng'abantu, because that is so important. There is no way bw'ojja okuŋŋamba nti oyagala nnyo abalala